kaweefube w'okutumbula ebyobulimi mu Buganda. Obwakabaka bugulidde amasaza tulakita ng'ebimu ku bikujjuko by'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 7. Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Frederick Ronald Kimera Muwenda Mutebi II mu bubaka bw'atise Katikkiro alagidde abaami okulabirira obulungi tulakita zino obutaswaza Buganda. Ssaabasajja Kabaka antumidde ddala butereevu ku mukolo guno n'aŋŋamba nti tegeeza ab'amasaza abavunaanyizibwa ku bukiiko n'ababukadeefu mulabirire tractor zino bulungi tuleme kuswala. Si byakweraga byakutumbula bya bulimi kugaggawaza abantu kubeera bulungi. Ku lulwe Katikkiro Mayiga ategeezezza nti tulakita zino okuweebwayo nga Ssaabasajja aweza emyaka 7 kyeraba ekisaana olw'akaweefube wa Buganda ow'okutumbula ebyobulimi. Mu myaka gino 7 mubaddemu n'obulimi era abantu abasinga gwe baliko mu Buganda. Kitegeeza nti Ssaabasajja kaweefube yenna gwakoze mu myaka egyo atuganyudde. Asanga abantu bandifudde enjala. Wabula Katikkiro alaze obwennyamivu olw'engeri gavumenti gyetawagidde bya bulimi so nga gwe mutima gw'ebyenfuna by'eggwanga lyattu. Gavumenti eyawakati erina tractor zeegaba. Nawandiikira minisita n'omuwandiisi ow'enkalakkalira ow'ebyobulimi mu gavumenti eyawakati naffe batuwe tractor buli ssaza. Era n'omuwandiisi w'enkalakkalira bamuyita permanent secretary namusisinkana n'aŋŋamba nti babikolako naye tetuzirabanga katwegulire ezaffe. Minisita w'ebyobulimi mu Bwakabaka Hajji Amis Kakomo ategeezezza nti enteekateeka eno yakubunyisibwa mu masaza gonna naye batandiseeko n'agamu. Naye tusoose n'essaza ly'Ekkooki, ery'e Bugerere, ery'e Mawokota, Buweekula ne Mawogola. Ago ge galidde empanga. Naye ng'olugendo tulutandise era Allah subhanahu wa ta'ala ajja tukulembera tuluguse inshallah ta'ala. Ku lw'abaami b'amasaza ssentebe waabwe Kangaawo Ronald Mulondo yeeyamye nti baakuzikozesa bulungi okwongera okuyitimusa ebyobulimi. Tuli mabega wa nteekateeka zonna era tusuubiza nti Buganda eno tujja kwegattako Mukama wange okugiza ku ntikko ng'ekirwa ky'Obuganda bwe kiri. Ndowooza gavumenti ya wakati yali ebuuzizza nnyo ku b'Emmengo, yali ebuuzizza nnyo ku nteekateeka ku bukulembeze bwa Buganda Emmengo Bulange kubanga bo bwe baba nga bakimanyi bulungi nnyo nti ebyobulimi n'obulunzi bye bitwala eggwanga mu maaso. Eggwanga eritalina mmere teriba ggwanga. Ate gavumenti ya wakati yo nebanga mu byobulimi n'obulunzi teteekamu bulungi ssente. Neebaza nnyo Obwakabaka bwa Buganda nti bo bavuddeyo ne bateekamu ssente, bavuddeyo ne bafuna abavujjirizi abayambako ne tufuna tractor ezigenda okutuyambako mu byobulimi. Nze awo wesiva kyova olaba Buganda nja gifiirako kubanga yo lwazi bo bamanya ebiruma abantu tebali ku bino byakujajjatta naye ofuba okulaba nga baweereza omuntu wa bulijjo. Gavumenti ya wakati tugikoowoola eve mu kukola ebintu ebitayamba bannayuganda ng'okugula ebyokulwanyisa ebibakuumira obukuumizi mu buyinza wabula babikendezeeko ssente zidde mu byobulimi nga bwe tubadde tubagamba mu paalamenti. Era neebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okwagala abantu bannayuganda okutwaliza awamu nga ateeka ssente mu bintu ebyo ebigenda okuyamba bannayuganda naddala abavubuka okutwaliza awamu. Ebyo nga biri awo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga awabudde abavubuka okwewala okwenyigira mu bintu ebiyinza okubaviirako emiteeru kubanga essuubi lya Buganda liri mu bbo. Bino abyogeredde mu Lubiri Emmengo bw'abadde atikkula abavubuka ebirabo bye baleetedde Ssaabasajja bw'anaasiima bifuuka amakula. Mbabuulidde Kabaka bwe yabawa omulembe gwe. Naye gwe Buganda ogikoledde ki? We Kabaka omuwadde awo ojja kuba owa Kabaka ng'omusasula olw'okkuwa omulembe gwe. Kola n'amaanyi go gonna buli ky'okola. Nyiriza omulimu gw'okola tokola nga neemalidde. Tegeera ensonga za Buganda Ssemasonga 5 ng'omuvubuka Kabaka gwe yawa omulembe gwe. Zitegeere. Era bw'onoozitegeera kijja kwanguyira okulonda ababaka abatajja kulyazaamanya Buganda. Minisita w'abavubuka mu Bwakabaka Ssaalongo Robert Sserwanga abakubiriza okwongera okuwagira emirimu gy'Obwakabaka. Buganda tugende tukole. Buli muvubuka olina okuba n'akasente mu nsawo. Muvubuka kola buli mulimu. Kasita omulimu ogwo tegukusibya oba tegukussa.
ndi musiimu nnyo eri obwakabaka bwa Buganda okuteekateeka emikolo bwe giti egizzaamu abavubuka essuubi n'amaanyi naddala mu mirimu gye bakola n'obuweereza eri Ssaabasajja Kabaka mu Buganda. Ebyo nno ffe abamu bye tusinga okwagala nti nze ndi mwana wa mwami, ndi mwana wa Buganda, ndi Muganda. Ebintu nga bino binzizaamu amaanyi ne manya nti eggwanga lyange lirina gye liraga mu maaso. Kyannaku nnyo nti abavubuka abali mu Buganda ebiseera ebisinga tebalina mirimu, tebalina bye bakola, baalyagadde nnyo nnyini ddala okuleetera Ssaabasajja Kabaka amakula. Naye ebyenfuna ennaku zino byagootaana. Bw'otunuulira abantu b'Enkikiriro Kalangala mu bizinga by'Essese, ebyenfuna byagootaanamu olw'okuba nti abavuba tebakyavuba bulungi, ebyennyanja tebikyaliyo, n'ebiriyo bannaffe babasanga nabo babibajjako abo abaagenda ku nnyanja ogikuuma. Kale olw'ensonga eyo olw'okuba nti abavubuka abasinga be bali mu byenvuba tebasobola kuleeta bulungi makulu ewa Ssaabasajja Kabaka. Tukoowoola gavumenti ya wakati okufa ennyo ku bavubuka kubanga gy'emiti emito egiggumiza ekibira. Singa ffe tetwasoma tetwali tutuse wano, nammwe abavubuka mbakunga gye muli eyo musome nnyo, mufeeyo nnyo okukola, mufeeyo nnyo okulaba nga wadde tolina mulimu guli gw'oyagala gwewasomerera, kola guno ogunaakutuusa ku ogwo gw'oyagala osobole okuba ky'oyagala gye bujja mu maaso. Naye nga tuli basimu nnyo eri Ssaabasajja Kabaka, tuli basimu nnyo eri Katikkiro okutemba ensonga Ssemasonga 5. Era bw'atukunze nkunga abavubuka mwenna mu Buganda, mu Uganda yonna, tulonde abakulembeze abo abagenda okuzza Buganda ku ntikko. Ssentebe w'abavubuka mu Buganda Beka Ssejjengo agamba waliwo abagezaako okukozesa abavubuka n'ebigendererwa ebitali birungi naye si bakubawa mwagaanya. Nkubira omulanga abakulembeze n'abajja mu bino biseera okwagala okukozesa abavubuka baffe olw'okuba bagenda mbulu. Nedda ekimala kimala. Emikolo gino gyombi bimu ku bikujjuko ng'ebula olunaku lumu Obuganda bujaguza amazaalibwa g'omutanda ag'emyaka 7 ng'ayuuguuma. Nze Andrew Sebbira, Emmengo mu Kampala.